Namaze obudde obw'ekiro obusinga nga ndi n'abaami bano nga tuwakana. Banzitira miguwa. Babulire nsi yaliyo oba nsi teyaliyo. Nabadde sisobola butatuula. Nabadde sisobola butatuula. Kuba nange bulijjo neebuuza ddala omusajja nsi eyaddukanga n'agoba enjobe yaliyo oba teyaliyo. Balina nsi. Nsi nga dduka. Balina nsi nga bamuyita nsi. Omwana bamuyita nsi erikoma wano. Nsi nga agoba enjobe. Omanyi bino by'olaba mu firimu z'obuzobuzo. Iyo waata enjobe bamuziyita mutya mu luzungu. Ogenda n'effumu. Kati abayizi abo sebo. Baba amafumu kozi. Atulindire no kuzauza lw'ennyumba okose waka ogenda bwa kamba ogenda kuyiga. Be migo kisigana kikwateta. Kati kambabulire story emwe yasi. Bakuba akadebe nadduka n'atuuka katasabe n'ekyayi ng'atuuse bali bo nga bakyawekera bakyadduka. Tolimbye nnyo muto wange. Oke tokisudiiza nnyo. Banjo nsi ye yaliyo naye ate tomusudiya nnyo. Olwedde ebyembagamba tebabikiriza kati gwe byongeddeko nange sibikiriza. Banjo mulamu wangi Essomero Kasakali ali teryagala mutanga buli watuuka mu P7 bamuzza mu P6 lwatu kubanga ye yalinga awangulira essomero onyambye taata ne bwe nkujjako mbadde nga kankubire Fred baba. Amasimu gaadde gatandise okuvuga nga ku ssaawa eyo tosobola kuŋŋamba nti ku makya nja kuba neetala nga bwe ndi mu kwetala wano. Emikolo naadde sikyagijjukira nga ddala njagala ensonga y'omusajja nsi tugimalirize tetuddamu kuginyumyako ebeere ng'eyo chapter yaggalwa nga chapter yagaddwa. Anake bamaze ne bakuba mu kyalo essimu bakubye essimu mu kyalo. Yali muddusi. Wakuba yali muddusi kati ku kyalo magamba. Baali bayizi tebaali basezi. N'obusezi nga musezi. Bongeddeko n'ekyobusezi. Kakati ani gwe nnyinza okuwuliza ow'eggomba amanyi erinnya lya nsi eryokubiri? Nsi bamumbikidde. Ensi yafa naye yafa myezi ng'ebiri egiyise. Mukubire onzirire baba. Ayusa n'okusoma ebiseera by'emisinde ajja n'asoma era nga tebamuvugulira bamukimanga bino ku kyalo okujja okusoma ebiseera by'emisinde nadduka nsi erikomawa era okakasa kakuye omuntu yenna ku kyalo nsi erikomawa. Njagala simu ya Fred yambikira nsi. Fred ow'eggomba olina simu ya Fred ow'eggomba. Nyambo jimpereze mugana anga abasajja njaga kumanya abanyagasi gonna mubike abantu bazije ku lukongolo. Insi yaliyo taata. Yafa. Nsi yafa mwezi ndoza kumoba ebiri. Bankubira ne bangamba tukubikira nsi. Nsi yafudde nsi yali yafuka lujuju. Singa takyadduka nsi envunza zamuluma. Singa asoba busobi. Nsi bambi yafa. Ensi yamukuba naye nga nsi. Gwegayinde bigansi. Tuyambo bikensi.